Yes, we are going to be able to do it.
Now you move to Abba Deo. Freedom Drive. Bret Yemberaweli. Bret Yemberaweli. Honorable Speaker, we matching the division. Bam, you are the new Yakozo Murimo Betten. I'm going to go to the camera. Sharing a video. Bweti embera bweti. Bweti abasajja olukundo balusibye naye yeyo. Komboyi erimu kumuwerekera. Jiwe tukamaze okwogera balaze moto ku kisajja ekyo ekimuhumuza kya kimuhumuza kyoga president. Nakyo kye kyamubaddeko kyamugoberedde. Boy. Bweti embera bweti gomugana nga aliko sharing a video tambaza video. Gobenga okola buli kimu ekigenda maso. Embera bweti weri embera. Yabonkenke nenga president tumemuza waka akaseera kano. Mudakika ng'emubiri tugenda kuba tuli ku gate tuba tuli maka. Tuli mu state house emagere. Oli ne chamada msomesa. Webale nyo kuberako. Munebalizeko muganda wange Dr. Enzaim. Munebalizeko. Munebalizeko Sabula Omukisa. Munebalizeko Jona at Swingize. Owag. Couch. What does it? Nyena kuwa gadget. Ane tugende nyena gira agena chama buchama. Tugende. Bwete mbera bweri. Bwete mbera bweri. Musabide president wanae. Musabide president. Mungere okubanga mu musabida. Ambulance yejole ngera. Yeye ambulance mwari. Ambulance yejole ngera. Ambulance mwari. Akasera kano. Tuli. Nani ingira? Yes. Thank you so much. Mbera bweti bweri. Omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu atuuse magere. Oh.